abagambirize bebitongore byokwirinda kugamba ebe no bavugana abanyamakuru kumwe kumwe gukonja kugambera ihanga kuko riyemerire intelligence led operations to ensure all Ugandans and visitors are protected. We call upon the public to remain extra alert and vigilant against these threats of terrorism which come amidst the threats of COVID-19. Bigenda maso ekigendera kya kulaba nti no tutunulira aba abagoba ba pikipiki abakweka number plate zaabwe nga zitunula waggulu abamu bazisi bakola babandi era omusango guno gulina ebibonerezo muteeka erya traffic eryayisibwa 1998. Fred Enanga omugambirizi wa polisi nagira ngu okutwaza hamwe ebikwata n'ebikwerinda omu Uganda bakibikwatisa manda. Enanga nagira ngu enshungi zikwatirire n'obuzahambuki abantu 48 nibo bari nibagarebera enyuma y'imiteyimbwa n'obwokukyondooza ku kyondo kugumizamu. Israel bo kumpi buli lunaku abafuna obulumbaganyi obw'abatujju abeetulisaako bbomu. So basobodde okutugirayo ebimu ku nkola ku ndabika enneeyisa ey'abantu abeetulisako bbomu yane beemu ebirevu bino n'asalako n'enviiri n'atunulira n'alabika ng'omuntu owa bulijjo bambala engoye oluusi nga tezikwatagana na budde ng'omusanga ayambadde ekikooti ogukooti nga guwanvu ng'ate ali mu kasana oluusi ayambala engoye nga nene okusobola okubuzaabuza. Imwe abarukunda kutoratora scrap ni mwa murundogo babarabora abyokwerinda nibagira ngo obunuvuire kutandika kwegendesereza okuratira ebirajiro bya mukuru w'ihanga na munonga aca kafyu abarinzi b'ubusinyi nibagira ngo eki abantu bashimire okutizaniraho hari n'abebemeza abatangiye kubiha biha abantu ngo esha za kafyu zikihwaho abwa TV West ndi senyomo Gideon.